Finally, ekiramo kya mutyaba kyavuddeyo era ne kisomebwa. Buli omu yafunye ebyo bye yabadde ateekeddwa okufuna okusinziira nga ye mutyaba bwe yali ateeseteese era bwe yali alowoozezza. Naye njagala twogere ku nsonga y'Abaganda bajudi. Sister we eneeyisa gye yeeyisizza ne yeereega n'atuuka ne ku extent eyabadde eyagala okulwanira mu miitingi. Ddala ddala eneeyisa muganda wa Judy gye yeeyisizza. Bwatyo bwe yandisaanidde okubeera nga yeeyisa ye kimu kyakubiri njagala okwebuuza nga famire y'omukyala eteekeddwa kukoma wa mu nsonga za famire ey'omwami muganda waabwe gy'aba yafumbirwa kuba bw'otunulamu ddala ddala ne mu miitingi eno ekyamazima nti baganda ba Judy baabadde tebeetaagisa. Miitingi eno yabadde ya famire, miitingi yabadde egenda kwogera ku bya famire newankubadde nga ye Judy yabaddewo nti Judy yabadde yeetaagisa olw'ensonga nti Judy yabadde alina okumanya obuwonvu n'obuvo obuteekeddwa okubeera mu nsonga ezabadde zigenda okwogerwa kuba ye yafuuka wa famire, yafumbirwa mu famire. Naye nga famire ye nsuubira nti yabadde teyeetaagisa. Wabula n'eneeyisa mwana muwala gye yeeyisizza, nze n'oŋŋamba nti yalaze ekifaananyi kibi nnyo ekiva ewaabwe kuba kati eno babadde balina kweyisa bulungi n'ennyambala yennyini gye yayambadde nti yabadde alina okwambala ng'akimanyi nti gye ndaga mu butuufu ndaga gye twafumbirwa, ngenda kusisinkanayo oboolyawo basezaala, ngenda kusisinkanayo oboolyawo balamu bange, naye lwaki nnyambala bwe nti? So nayambala n'ennyambala ng'emuweesa ekitiibwa nga gye yandibadde akola ki alaga. Naye okusinziira ku nnyambala sisita wa Judy gye yayambadde, yo yabadde eraga nti mu butuufu alinga azze okulwana kwennyini era alinga alina kye yabadde amanyi kye yabadde yeetegekedde. Naye ensonga Eric yaziwumbyewumbye era okukakana ng'akutte mwannyina ng'amufulumizza wabweru miitingi n'esobola okubeera nga egenda mu maaso. Naye Silver yagenze mu maaso naye n'alwongereza okwo n'asobola okubanga agattirizaako ku byabadde ku saidi ya Judy ng'ayomba ng'agamba nti nedda bateekeddwa okubeerawo tebateekeddwa goba mu mitingi eno. Kwegamba ye Silver yasaze ddiiro n'addira ddala ku saidi ya Judy era n'alagira ddala nti famire ye alinga atagiriiko alinga eyagivaamu kuba ne mwannyina Maria Rosa yatuuse okumubuuza n'amugamba kaakati gwe oli famire yeeri oba oli famire yeno. Naye nga Silver awoza kimu nti nze tombuulira balina okubeerawo balina okubaawo. Kwegamba ye Silver atunuulira kintu kiri awo kumpi tatunuulira kintu ky'emabega y'abaffe. Judy nga Judy yakaayanye era n'agamba nti omugabo bawe gwamulekedde si gwegwo ogwandibadde gusanidda. Wano njagala okubuuza ng'omukyala kiki ky'oyize singa ddala mukeera ku makya nga muli mu bufumbo ne bawo ssente nga weeri, ddala ki ky'oyize? Nze no ŋŋamba nti abakyala tuyige okwetegekera mu mbeera emu oba endala nti bw'olaba nga bawo nga mugagga naddala ng'osobola okumuggyamu akasente tandikawo naawe bubizinensi obubwo kuba oba osuubira ekiseera kyonna okuwangala ne bbaawo okutuuka okufa oba ne bbaawo okukeera ku makya n'akugoba mu maka n'akugamba nti tambula onviire tambula ogende naye bw'akugoba ogenda kugenda otya? Ogenda kuteekateeka etya embeera nga bw'olaba era ne Joseline engoba Dagalasi nga bwe yamugoba? Ddala ddala Joseline akabanga ke yali ewa Dagalasi n'atuuka okuvaayo Dagalasi yamuwanga ssente, Dagalasi yalinga opening ne akaunti ze Joseline azivunaanyizibwako. Kwegamba nga buli kimu kyonna Joseline asobola kikontrolinga ekikwatagana ne ssente. Naye Joseline yatuuka okuva ewa Dagalasi nga tayinaawo yadde ka small business kagamba nti kaakano kaatandisewo. So nti kino nno abakyala kituyigirize nti omukyala buli lw'obeera awantu nga waliwo embeera ennungi suubira nti enkya busobolokera ku makya nga banvuddemu, enkya busobolokera ku makya ng'amakasi galiimu, enkya busobolokera ku makya ng'omwami oba abafamire omwami anfuddeko abafamire ye ne bangoba. Kubasenga mu butuufu Judy yali yeetegekera bye yeetegekera bino bye bandimuwadde byandibadde nnyongereza nga bw'agamba nti yali yatukane ku extent egende waabwe n'ajjayo obusente n'ayongera mu z'omwami. Nze nno ŋŋamba
anti yes kirungi bwe muba abafumbo mubera ko contribution omukyala jasobola okuyongera naye kiba kyetaagisa omukyala okugende wa mweno jya yakasente ate n'okateka mu business ez'omwami nze n'ongamba nti omukyala yandibadde nga akola bibye n'omwami n'akola bibye kati nga Judy bwali nti yali teyazaala mu famire eno kikye kyali kimugatisa ebintu bye n'ebyomwami kimu kyakubiri nga Judy ebbanga lyamaze ng'agamba nti ye omwami yamutambuzanga yamuze eno n'amuzeeri era tasobola kubeera nti tafuna mugabo munene ku by'omwami waliwo ebintu bye mukola n'omwami naye nga nawe wennyini okimanyi nti omwami asobola okukeera ku makya n'afa n'enkola ki n'embivaamu ate abakyala kino njagala tubeere nga tukiyiga nti mukama bw'aba akuwadde omusajja ng'alina ssente mukwatenga bulungi obengako akasente naawe k'omugyamu nga ggwe otegekeyo ka small business nti obudde busobola okukeera ku makya n'akuvaako n'obeera nga naawe oyinawo okolaki w'otandikira kakati Judy agamba nti nedda ebintu bino tebabikkiriza era bagenda mu kkooti naye osuubira nti mu kkooti gye balaga bagenda kuwangula oba tebagenda kuwangula kimu kyakubiri nga ye Eric okusinziira ku bintu Judy byamunnyonnyodde Eric amugambye nti nedda awenze ekikukaayanya si kiraba lwakuba gwe wennyini gw'otalaba okaayana ofune kalina ogenda kugifuna muki nze n'ongamba nti Judy kye baamuwadde ye yennyini y'atannakiraba oba y'atannakitegeera kuba Judy senga baamugambye nti asigale muno mu kalina ne bwe bandibadde tebagimuwadde naye ne bamugamba asigalemu nsuubira teyandifunyeemu kubeera bwandikedde n'avaamu buggo naye bwe baba nga baamuwadde aluni ngasobola okukeera ku makya n'agitetenkanya nevaamu akasente ne bamuwa n'emizigo nga najo asobola okukeera ku makya n'agitetenkanya nti musobola okukeera ku makya ne yezimbira kalina nga ye yennyini yiye teriiko agamba teriiko okukaayana teriiko agenda kujjawo kubeera ng'amugamba era Eric kye yamugambye nti mu butuufu bakuwadde ekintu kye bakuwadde kisiime kintu ky'amaanyi kati nga Judy atazaala kikye kyabadde kimwagaza ebintu ebingi oba omugabo omunene ku bintu by'omwami nze n'ongamba nti omwami okusinziira ku ngaba gye yagabye ekyo Judy kye yafunye kye kyabadde kimusaanira ate Judy kye yafunye asobola okukikwata obulungi n'asobola okubeera ne successful kuba kati ng'abaana yesi nabo baabawadde ebyabwe bye baabawadde naye jjukira nti abaana ate bo baabawadde lukale nti balina kubitetenkanya nga bali bameka nga bali basatu balina kutula ku meeza okusobola okubikola ki okubijjamu omulamwa naye ate ebintu bya Judy biraga nti ebibye babimuwadde bibye nga separati ate kimu kyakubiri nti bwe tubadde tuwuliriza ekiraamo kino mubaddemu abakyala ab'enjawulo abalagira ddala nti nno mutyaba yazaala mu bakyala basatu okuli taata wa Semakula okuli taata wa Joserine Saroti mutyaba n'okuli taata wa mama wa bannina Fifi ne Fifi naye era bw'oba otunula nti maama wa Nina ne Fifi talina kyafunye maama wa Semakula William talina kyafunye ate era ne maama wa Joserine Charlotte naye talina kyafunye which means nti mutyaba omukyala eyali mu maka ye alina omugabo gwamuwadde era alina omugabo gugwe gwafunye kati nno wano wenfundiikirira nga nkugamba nti Judy agende ne kyafunye ate era ne kyafunye kibadde kimusaana abadde tasaana kufuna bintu binene singa olw'ensonga nti naye yali talina mwana gwe ku lulwo ekintu kino okiraba otya ye abaffe Silver akaayanye Silver n'agamba nti ye talina kaafunye ate nga baatambulanga ne Semakula manya baatambulanga ne mutyaba buli kimu kye baakolanga mutyaba yamwebuuzangako yes asobola okukwebuuzaako naye okukwebuuzaako tekitegeeza nti nno ate bw'aba afudde agenda kuba abaako omugabo gwakulekera abantu abamu basuulayo gwa nagamba ku songa z'okukola n'agamba nti kasita muganda wange akola kasita muganda wange alina ssente bwe musaba kino akimpa n'atalowooza nti muganda we ategeka bibye amuwaddeko ebyo ng'akyali mulamu nti naye busobola okukeera n'ava mu bulamu bw'ensi nga talinaawo kyamulekedde kati Silver yasuulayo ogwa nagamba mu kukola n'alowooza nti ate oba muganda wange mugagga muganda wange tutambula ffenna muganda wange bwe musaba kino akimpa n'alowooza nti ne muganda we era bw'anaafa agenda kutoola
omugabo kakati Silva yayonona emyaka gye gyonna gye yandikoleddemu akasente gye yandibeereddemu obulungi nga ye abalirira bya muganda we essaawa ya leero ekiramo kimufuye ebbali talina kyalina talina kyagenda kuzaako kyofalaba nti Silva abadde atetenkanya nnyo asobole okubeera ng'akola ki ng'afuna ku byobugagga bano era y'ensonga lwaki yatuuka ne ku extent yagulirira muganda we asobole omujja mu bulamu bw'ensi ng'alowooza nti bw'anaavaawo agenda kusigala awangamye mu bintu bye naye kaakati olowooza Silva agenda kuzzaako ki era agenda kukomekereza atya Silva agenda kukomekereza ng'erazzeemu okukoleza olutalo oba eno ye ssaawa ya Silva okubeera nti akakanye njagala ogendeko mu comment section ompeeko ku nteesaayo nga bw'osubscribe nga bw'olayikinga ate tubenga tusisinkana.